Ebbaluwa yange eri omwami Abe Musinguzi owa Abitex Promotions. Nkulamusizza nnyo mwami Abitex. Kansubire nti Mukama akyakuumye bulungi. Weebale byonna bye weeweereza ne by'oweereza eggwanga okusingira ddala mu kisaawe ky'ebyensanyusa. Nze Maseruka the Poet, ekinyegenyege kikedde kunkwata Konze kambake ekkalaamu nkukulubuutire omukuku gw'ebbaluwa. Nkuyozaayoza era nkukulisaayo mu kivvulu kye wakulembeddemu ekya mwana mulenzi Mulwana Patrick Lususu lwa Kimenke Alien Skin ekyatuumiddwa City ya Danger ekyayindidde ku Freedom City mu Kampala ne kiwunzika nga kifuuse makunale ng'entanda okuli ekibya. Anti ataabadde na mwana yaweese ejjinja, muzibe yatemezza kwalaba ne kiggala yankubye akaama. Ogguddewo essuula era n'oyingira mu byafaayo by'ekisaawe ky'ebyensanyusa ng'omutegesi akyasoose okutegeka ekivvulu mu nnaku nnya zokka kyokka ne kibooga abantu ne bayitirira obungi nga n'ow'emmindi abasena. Ensonga zinaaba nnya, ttaano oba mukaaga ezinsikirizza okukuwandiikira nga nsinziira ku badigize abaabojjezza omukiri kyenkana kwagala kweyazika biwato. Esooka, nkimanyi okutegeka ebivvulu gwe mulimu gwo, wabula si gye ntunuzza ttooki. Okusinziira ku nze, nasiisi w'omuntu we yasiisidde ku Freedom City alaga ekifaananyi ky'abantu abaali bakwatibwako oba abaali banyolwa kiyite abataayisibwa bulungi akatambi kakanaaluzaala okwasibuka ensibuko y'ekivvulu kino. Ekivvulu kyo nze nkiraba nga mutabaganya, nze nakirabye ng'omutango ogwanaazizza essungu n'ekimiirimiiri ku mitima gy'abantu bano era sisuubira nti wanaabaawo okuwoolera eggwanga kwonna mu ngeri yonna endala singa kubadde singa kubadde kwakubeerawo. Nkiwulira muli nti ekivvulu kino kyakkakkanyizza emitima gy'abangi oba olyawo abaabadde baaswakira nga nakati bakyaswakidde mu kasirise olw'ebyatuukawo. Mu bufunze wakoze ogw'okuliwa olufuubanja. Ekyokubiri, omuyimbi gwe wategese amanyiddwa nga Lususu lwa Kimenke twayiseeko dda tannaweza na mwaka ng'ayatiikiridde mu kisaawe ky'ebyensanyusa. Kino kitwala buvumu na kwekkiririzaamu nnyo n'okwagaliza pulomoota yenna okuyingira ekivvulu ky'omuyimbi ow'engeri ng'eno. Mu kino nkwebaza wayongedde essuubi ddene n'okuteekawo okwekkiririzaamu mu bayimbi abatandika obutandisi, upcoming artists, okwekkiririzaamu n'okumanya nti kisoboka nti era empisa zisasula. Kyayongedde n'okulambika nti si buli muntu akukola ekibi nti olina naawe kumuddiza kibi kye kimu ekyo ekiyita waggulu tega wansi mwenkanye evvumbe empungu ate eri ebire. Ekyokusatu, ebivvulu bino ebyabaddeyo bitusomesa nti ne mu bulamu bwaffe obwa bulijjo mu bizinesi ze tukola nti kisobokera ddala okuba nga ffembi tukola bizinensi emu mu kiseera kye kimu oba oli awo oluusi ne mu kifo kye kimu ate ffenna mwana tu ne tufuna obuwagizi oba ne tufuna abaguzi. Kino kisomesa nti okufuna mu bizinensi tekitegeeza nti olina kusooka kuggyawo munno oba kulimirira munno. Ensibambi edibya mutere gwe tonaatona bizinensi yo ogiseeko obungolingoli obusikiriza abaguzi oba abawagizi ne bwe muba ab'amaanyi mu bifo ebiriraanaganye mwembi musobolera ddala okufuna abaguzi oba abawagizi okwefaanaanyiriza ebivvulu bino ebyabooze byombi mu kiro ekyakeesezza olwaleero. Ekyokuna, ekivvulu kyo kyongedde okutusomesa nti buli muntu wa mugaso mu ngeri ye era aliko ababe abamukkiririzaamu. Tusaanye tweyise kyenkanyi eri bannaffe mu bulamu bwaffe obwa bulijjo n'okuwaŋŋana ekitiibwa. Anti ebiseera ebisinga ne bwe mba mbizziza mu lulimi olwaffe olugunja oluperereza amaduuda, gw'oyita omubi oba wakaweta oti ensonda ng'ate owulirayo omulala amuyita kwini. Ensonga nnyingi ze nakenenudde mu bivvulu bino naye kansooke nkome kwezi olw'akadde akatono okufa njozaayoza baganda bange Alien Skin n'omusiime Pallaso kw'ossa nammwe abategesi mwebale kusanyusa bantu bannamunswa. Nsabira nnyo ekisaawe kyaffe eky'ebyensanyusa omugwa abayimbi namwe ba promoters kibukalemu emirembe awabadde okulumagana wajjewo okutabagana awabadde okwegulumiza wajjewo okuwabulagana awabadde okukotoggera wajjewo okuyambagana. Nsaba nnyo Katonda ayongere okubaluŋŋamya mwongere okutufumbira ebinaatuleeta akaseko ku matama n'ebitumbula embeera z'abantu baffe. Mukama akukuume. Nze Maseruka the Poet, omuzira mu bazira.